mu July w'omwaka guno abakulembeze omwali Joseph Kabila ne Paul Kagame siako n'abakulembeze b'amawanga gali mu luse lwa Great Lakes Region basalawo okuteekawo eggye ery'enjawulo erinaasobola okwenganga abayeekera bali mu bitundu by'ekivu n'eggoma ekisangibwa mu buvanjuba bw'ekongo. Consisting of the following one: commander, that's a force commander, the deputy commander, chief of staff, and experts in operation and planning, intelligence, logistics, medical, and legal affairs. Eggye lino lyakulwa n'okulaba nga lireeta obutebenkevu mu mawanga gano, ssaako n'okumalawo obuyeekera bwonna naddala ba M23 kati abeeyita Congolese Revolutionary Army abatuuza Kabila obufoofofo. It is also important that the planned neutral international force is quickly operationalized to bring this anarchy to an end. Ky'ekibiina ky'amawanga amagate ekya UN kyasindikadde abajaasi 1,900 bali e Congo nga balindiridde okugatibwako abanaava mu mawanga gano aga Great Lakes Region ge banaaba basazeewo. Mu lukiiko olutudde olwaleero e Munyonyo mu Kampala, obukiiko bw'ebyokwerinda okuva mu mawanga gano bakkiriza nga bwe balina okuzimba ekitebe ky'ebyokwerinda eggoma ssaako n'okusindikayo abajaasi 14 babayambeko. This entails the insertion of troops, logistics, and establishment of mission headquarters in Goma planned for 1 month. Okuva mu Mayi 2012, abantu abasoba 222 be bali mu kubundabunda, ng'abasinga babudamiziddwa mu Uganda ne Rwanda. The number of refugees and the IDPs in the Congo, the DRC, and her neighboring countries has reached crisis levels. Abayeekera bano aba M23 kati abeeyita Congolese Revolutionary Army nakati gye bali bakyeriisa enkuuli mu bitundu by'eggoma gye basimbye amakanda nga baagala n'okwongera okuwamba ebitundu ebirala. Dini Lubowa, Sava, NTV Akawungezi.